ekigambo butuju n'ebikolo ebikitambulirako biyinza okuba nga si byakuva mu Uganda, Africa n'ensi yonna leero oba luli. Buli lukya balumira mwoyo bano bongera okutakula emitwe okuzuula obukodyo obulala bwe bayinza okuyitamu okutemula abantu. Ekiyinza okutaasa bannayuganda kwe kunyweza ebyokwerinda ng'okkebera abayingira ebifo bya lukale. Wabula eky'ennaku, abamu ku bakola omulimu guno mu Uganda tebamanyi mitendera mituufu gye basaanye kuyitamu. Moses Masiko y'omu ku bannayuganda abaakola omulimu gw'obukuumi n'okwerinda obutujju mu mawanga agajjuddemu ebikolwa nga bino, agamba nti okwaza kulimu emitendera esatu. Kirungi nnyo n'asooka mutunulira mu maaso. Buli kyabaakola, omuntu yenna aba alina ekikyamu ky'atadde ku mubiri tajja kubeera nga ggwe nanze, aba n'abeera nga tebalina kikyamu. Ajja kukyukako, ajja kupanikinga, ajja mulaba nga atuuyanye, ajja mulaba nga oluusi ayombye tayagala musaakinga. Masiko agamba nti teri mukuumi akkirizibwa kwaza mugugu gwa muntu ng'agukwatamu. Ekisooka wali privacy, nti ebintu by'omuntu tomala gabikwatamu. Oyinza okukwata mu ddagala ly'omuntu, oyinza okukwata ng'omuntu alinamu ebintu ebisala nebikusala. Motoka n'ebidduka ebirala byetaagamu akadde akamala n'abantu. Amanyi okujja n'abikkula emmotoka n'ateekamu ebintu bye by'aba ataddemu bomuze, n'amala n'afiringako nga makanika. Naye omukuumi yenna yenna alina okwetegereza emmotoka nti tewali dents mpya, tewali fira mpya. Agamba nti ebintu ng'emipiira gya spare ne battery birina okusibwako ennyo omulaka. Bwagula bonnet eyo alina okutunulira n'ameka sure nti ku area eyo naddala okutera okubeera battery tekuliko waya ziri strange ziyitawo oba waya zola nti ziva ku waya ziva ku battery zirina gye ziraga. Spare tire eyo naye akwegendereza. Omuntu omutujja ayinza okujjamu omuka n'ateekamu ebintu ebiwatuka. Okusinziira ku mitendera n'amateeka agafuga enkola y'emirimu gino, omukuumi ateekeddwa okukolera essaawa bbiri zokka n'awumula eddakiika waakiri 45 okusobola okudda n'obusobozi obukola n'obwekkaanya. Ekisinga okuwa bannannyini bifo bya lukalo obuzibu bwe butamanya bbeeyi ya byuma bituufu. Okunoonyereza kwe tukoze mu bitongole ebikuumi kulaga nti akuuma ak'omungalo kagula wakati w'emitwalo 23.35 nga kawangaala omwaka gumu. Akayitibwamu oba walkthrough kali wakati w'obukadde 2.7 nga kawangaala emyaka 3. Akayitibwa scanner keyambisibwa okukebera emigugu nga kagikuba ebifaananyi kali wakati w'obukadde 7.5-10. Ekisinga okubeera eky'ebbeeyi ky'ekyuma ekikuba motoka ebifaananyi n'okwetegereza buli ekiri munda awatali kugiggula, ekigula wakati w'obukadde 5.2. Bw'otunuulira embeera nga bw'eri mu kifo kino toyinza kubeeramu na kuwannaanya nti tebakebera. Abantu abamu bakeberebwa ebintu ebimu ne biyitawo nga bwe bizze. Era kino kye kimu ku kyekyeraliikiriza abakola ku nsonga z'ebyokwerinda. Bagamba nti enkebera efaanaganako ng'eno ekyayinza okuba ng'erimu ekibogo ekiyinza okutuusa Uganda ku buzibu. Solomon Kaweesa, NTV, akawungeezi.